abawagizi b'ekibiina ky'ebyobufuzi ki National Unity Platform bakunganye mu bungi okubawonga abajulizi okutongoza enteekateeka y'okubunyisa kaadi z'ekibiina ku mutendero gwa constituency era enteekateeka etandikidde mu Kampala Central. Bano basose kuyisa bivvulu wakati mu luguudo lwa Old Kira nga bawandika bammemba abapya wakati mu kusaakaanya wabula wakati mu bbugumu lino poliisi etuuse kyokka tewabaddewo okusika muguwa era bano ebalagidde bave mu kkubo nabo kye bakoze awatali kusooka kuwalira. Hamdan Semugoma omukwanyaganya wa People Power mu Kampala n'emiriraano agamba nti bategese dda ekibinja ky'abavubuka abagenda okutambula ebitundu bya Kampala Central nga bawandika abawagizi era bakutambula muluka ku muluka. Okulaba nti tukozesa obwangu obuyitirivu nti kaadi zaffe zituuka ku buli muntu ku kyalo nga bwe twabasuubiza tukikola mu ggwanga lyonna wano tuseetinze tubasimbudde aba Kampala Central batandise tusuubira nti mu nnaku ntono nnyo buli muntu agenda kubanga kaadi ya NUP agifuna. Abaweereddwa obuvunaanyizibwa buno mu kwogerako nabo baweze okukola omulimu guno awatali kuyuzibwayuzibwa muyaga gwa byabufuzi. Mbalayira tujja era tuleeta n'amaanyi gonna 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 era ne kaadi tuzigenda zeetaki mu kawempe ewaffe era mbasaba kawempe mbere banywevu kaadi zikola ki zijja. Tugenda kuzoganyamu era ng'embeera bwe mugiraba ngera bulijjo naye abantu bangi nnyo situmanyi obwo mulimu tunaagumala ddi kuba exercise era bikanga tubale tusuubira nti yannaku bbiri ssatu naye era bikanga eyinza okututwalira ebbanga eriwereko olw'ensonga nti abantu bangi bajumbidde nnyo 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 situmanyi naye nga tugenda kukikola nga bwe kyetaagisa. Fred Nyanzi eyakazibwako era Chairman Nyanzi nga yakulira abakozi b'emirimu gya bulijjo yakulembeddemu enteekateeka eno era asoose nakwanjula bakansala ku lukiiko lwa KCCA abasuddewo ebibiina byabwe ne basala eddiiro ne beegatta ku National Unity Platform. Nyanzi asinzidde wano n'ategeeza nti kati akatubagira k'amaanyi mu kibiina kali ku ngeri gye bagenda okusunsulamu abantu abagenda okuvuganya ku bifo eby'enjawulo era wano wasabidde abo abatalina buwagizi okulekera bannaabwe ababasingako. Tetulina budde bumala genda mu bumyufu na kayana werekereza ekifo bwobanga olaba waliwo akusingako tusobole okutwala ebifo byonna. Nkubiriza abavubuka bonna mu Kampala Central Division mu Kampala District Uganda yonna mwebereremu. Ono era ategeezezza nga bwe bategese olunaku lwa nga 13 omwezi guno okujjukira abazira abazze bafiira mu lutalo bo lwe bagamba olw'okunonola eggwanga era bakutalaga eggwanga lyonna kyokka aganye okwogera we banaakuŋŋaanira. Abantu abo tugenda bakuliza olunaku lwabwe ng'ennaku z'omwezi 13 buli region ya Uganda twakamala okuziika omwana w'ejjinja yafa owa boda boda Akimu Ssekamamu mumanyi kati mu kiseera kino banyabo ne bassebo bannayuganda mwenna mutwegatteko tutandike okuza olunaku lw'abazira lugenda kubaawo mu Uganda yonna. Mu bufu bwe bumu Moses Chiba.